Nga bulijjo tuba tuyingiddewo the Three Musketeers, amannya bampita Simple MC, ndi n'abakyala babiri bannakazadde b'eggwanga. Tokikyukya. Ngenda kulaba. Mukama Katonda. Kyekyo. Ngalo. Amannya bampita Simple, ne mwana muwala akikajja Rosary Mbulago, ayagala nnyo Katonda. Katonda mutegeera, era ne Yesu yafudde ddi. Eno tuli ne Apple. Ah, tuyingiddewo nkutegeeza gwe atulaba. Ah, kimaleyo the forbidden fruit. The forbidden fruit. But it was eaten. Ah, bangi gye bettanira nga tebasobola gifuna. They eaten it. Sobola kibaana akakadde n'ozunga. Kale gwe ssebo banyaba tulaba. Balina feeling. Abaguze akawojjolo ne katulema. Bizinesi egenda twettira lumu. Bizinesi bannange egenda kututta. Subscribinga, likinga, sharinga, making sure nti otapinga notification bell such that whenever we upload a video or whenever we come live, you always notified nti tuze noba nga tosubwa. Twogera ku nsonga ezibaddewo mu ggwanga, naye weba nga yaliwo wiiki eri ewedde, tujja kujja tugyogereku wano eno. So tubaniriza. We are proudly sponsored by Jolo Quality Properties. Bakutegeeza nti osobola okuba nga ofuna ettaka mu bajjolo. Ah, tulina ennyumba already nga ziriho, nga zizimbiddwa bulungi, nga tumaze ozikuba plaster. Tugenda teekamu kati tiles ne kane. Tutandikira ku bukadde 25, obukadde 35 n'obukadde 50 mu Jolo Quality Properties. Tulina ebyapa tutandikira ddala ku millions 20, 25, 30, 35. Ate Kabaka's Land naye waali awo, tutandikira kakadde kamu neki Lian, n'ekitundu. Tuwulire ku some of the estates ze mulina mu Jolo. Tulina estates ez'enjawulo. Tulina Mayangayanga, Kawuku. Bannange, Kawuku sowentebero oba ofuna bulungi. Ne tubeera n'Endese, ne tubeera ne Nakifuma, ne tubeera ne Kalagi. So kati gwe wenna ayagala ettaka, byebyo ebitundu bye tulinawo as per now. Kale abatakamu sente abalala abe ba Zaid Lighting Store, bakutegeeza nti amatala gonna gonna aga buli kika wegali. Olina essomero, olina apartments, olina restaurant, olina Hotel. olina hotel, jangu ofune amataala amalungi ate agali ku mutendera gw'ensi. Temuyina gaffe? Abaki? Aba garden. Garden. Ezo, by the way, waliwo obulights bwa garden, ate nga bwa solar. Tulina amataala agenda okuyamba okukekkereza amasannyalaze, bwe kyoba omanya buli kyetagisa nga kukozesa maanyi ga Muyina amataala gano agadiimira nga oba mu kikola ky'omukwano nge Waliwo gano Tulina agagenda ku tulina sound. amataala nga you can command them. Wobadde wano olaba ekibaddewo. Give me romantic lights ng'eteekako. Kati Give me rough. gwe n'ekigambo kya romantic obadde olivaawo. Tompulidde nga njogeza romantic. Give me romantic. Kale story yaffe olunaku olwaleero, basebo ne bannyabo, ebadde trendinga. Atuze ate tugiwe obudde n'amakulu. Remember, wano wotandikira, abasigadde ne batugoberera. Weebale. Sooka okubuuza ku mwenna mwenna abatekinga advantage ku baana ab'obuwala nga bazze okubasaba emirimu, ate ne mubasaba emirimu emirala. Mukola kyamaanyi, naye kimanye nti Katonda alina engeri gyakuba abantu bbala, yagenda kukuwa akaana akalungi k'ozadde. Bakayita kyokukasanya, bakakabasanye maaso n'emabega. So it doesn't make sense bw'okudda ku mwana wa munno, naawe ojja kutuuka ekiseera ng'oli muzadde bakikula omwana wo. So tubeere n'empisa mu mirimu gino. Ate nze makinga sure nti senga anti abamu bangi abazadde tebategeera nti abaana baabwe babasabiriza. Nze mba njagala gwakikola owuwa otegeere, owulire wekiruma, naawe okaabemukko. Ate bambi naddala abaana ab'okuwala bano eno, oba olw'okuba just sometimes alina kyayagala, eh? Ayendinga nga bamukozesezza, oba nga badde ayagala ka iPhone naye nga bamukozesezza. That thing will haunt you. Gwe omwana obuwala alaba vidiyo eno. Naye owa iPhone bamukozesa nedda. Bamukozese. Tugende ku sitoola. Onoonya abantu banoonya mirimu, gw'onoonya iPhone, lwaki tokola? Kale omuyimbi Pallaso Pius Mayanja yagudde matereke ne King Saha. I think Pallaso ne gundi ne Alien Skin, they should go for some mental checkup. Ah, mbadde simanyi. Nedda. Ngamba bugambi. Sikulimba, I'm just saying. Kale, Because they use a lot of drugs. Kati balina okubeera nga bakolako just You see, mental I'm not checkup. going to Omanyi muyinza okubeerawo si nti mugwi wa ddalwe, but nga he's going through a lot, nga tasobola byogera. But this is a way of okulaga his emotions, eh? Naye eno saga ya Pallaso ne King Saha, nze ndaba teyabadde mu bintu byakuba nti oli yavuddeko, because here this is the story. Nedda, Pallaso alina ekivvulu. Eno Pallaso alina ekivvulu, yes, oba yagambye egundi mmeka, kati alina okwenoonya. In most cases, by the way, Ate oli yaliko amasanyalaze. In most cases, kyenamaze olaba, beef z'abayimbi zitera nnyo okuva mu bawagizi, nti ttiimu ya King Saha ey'abawagizi nebaako statement gyekoze netasanyusa ya Pallaso. So kati Pallaso neya Pallaso nezza, kati atuuka ekiseera naye n'agamba kankole ki, kandyetabe. Nze nawuliddeko statement za Pallaso ng'akuba King Saha, however sinawulira ku statement ya King Saha ng'akuba ani. Tetulina budde. Nedda, buyina agenda kubufuna. Ye- Ye Pallaso yagambye akya King Saha. Tulina Yagambye gwe tukyalwanisa. Ye buli amulumba talumba atamulumbye. Now Pallaso yavuddeyo n'akola statement n'agamba nti njagala mumpeeyo abayimbi abalina hits eziwera obaana nga si Bobi Wine, si Chameleone, si David Lutalo, Bebe Cool. Si Bebe Cool. Yayogedde kwani? Leka nsooke nonyika clip ako kaleka n'atuwa ekifaananyi ekirungi. Naye King Naye Saha- ekyasinze okukuba abantu, teyamensionize King Saha. Kati ate aba King Saha ne bakola ki? Lwakuba ye akayimba ketumanyi nnyo ke ka birthday katulangirira. Aye, just feeling. Nedda. Nedda. Be professional. Temuli Nedda, Apple, feeling. be professional. Copyright wano, wuliriza, ne ku copyright we twali tulwanira copyright, akayimba ka birthday kasoosa, era ngamba singa akayimba kange aka birthday singa Anti amanyi lwaki ye keyasoosa? Lwansonga buli lunaku omuntu azaalibwa, okitege abo tobeera nga abasanyuka. Tubeere professional. Pallaso alina ennyimba ebyaddala. Okay, he has songs. Alina ennyimba. Naye Alina amaaso. Kati aga amaaso, it was a collabo, it was a collabo. Ate jjukira olwo nalwo luyimba lwa hit ye. Era ebeera ye. It is a shared hit. Ye. Ate jjukira amaanyi g'abali gegayamba gegayamba otambuza amaaso. Ffe twali tetumumanyi ng'akuba ennyimba eri nga tetuzimanyi. Tugende kalala. Oyisizaawo. No, but I love Pallaso and I love his music, yeah? Ne waliwo like Mpulirayo omuyimbi aweza hit 20 20 nga si Chameleone, nga si Bobi Wine, nga si Sheebah, nga si Good Life, nga si Eddy Kenzo. Bebe Cool. Kale, bayinza okuba tebawulidde bulungi ka clip kano. Kankafune wano obulungi nga bateekereyo Pallaso. Ekintu ekigamba, ekintu kyetugamba Rema yamulese. Anti yatugambye tumuwe. Katumaleyo ka clip ke, katumaleyo ka clip ke. Yatugambye Tugenda tumuwe. Ekinkozeseza vidiyo eno, njagala fenna fenna buli omu agenda kuba nga atusomera ennyimba. Now Pallaso mu kwogera kwe yayogedde bwati, njagala owulirize. Njagala ombulireyo omuyimbi aweza hit 20 20 nga si Chameleone, nga si Bobi Wine, nga si Sheebah, nga si Good Life, nga si Eddy Kenzo. Anti nze nsirise gwe gwe muzigatta awo abiri nga tesi abo, naye nga nze nkomye just ki, nze nkomye awo ne zi Ready for You nzirese zimugongo zisimanya nekirira nzirese zi Wine and Wine zi babo ezo zonna saagala zibala, nze nkomyako awo. Kale nkuwadde ziri solid, kati genda okolewo omwaka, muve ku bantu muboogera abo bonna tebaziweza. Gwe genda okolewo omwaka wo, mbalaba awo mu comment mucommentinga, naye genda okolewo omwaka wo oddemu obale bulungi. Tebaziweza 15, 15 hits. We counted 20. Nkimanyi omuyimbi wo omwagala, naye kati genda weetegereze. Gwe genda oddeyo weetegereze, osegedde? Gwe ddayo okole ki, obale bulungi weetegereze. Muve ku bannammwe, muleke kuwanika hard work wa bannammwe mu ttaka mbu olw'okuba mmwe muli boogezi balungi. Si byebyo. This is our industry, our country. Mugende mubeetegereze, tebazirina. Okay, ayeyo statement Palaso gye yakoze eyaleetedde abantu okuva mu mbeera, era yayogezza abantu obufofofo. Ekyasinze okutaanuula abawagizi b'omuyimbi King Saha era ekyalesewo embeera, Nange weyamentioninza abantu, bangi. Wuliriza nti weyamentioninza abantu, alina abatamentioninze, era abantu mu comment section ne bagenda nga bakola ki? Babamenya. Kati eriyo lye basinze okumenya lyabadde lya King Saha. Naye nga era batuufu. Ah, tuziweza. Agamba enyimba, agamba enyimba meka? Abiri, abiri. Abiri. Kati njagala nze okusomere enyimba ezimu ku zemmanyi eza eza King King Saha. Saha. King Saha alina ennyimba nnyingi. King Saha alina oluyimba Tutandike olumanyikibwa n'ababambi. Wuliriza, sigino Aha, olwo erwatuyita. Yes. Si kyakusobola. Ne Yali hit. Princess. Tonfaako eyinza obutagisoma. Diana sigimanyi. Suzanne was a hit. Webale nnyo. Yes. Muleese muyinza oba temutumanyi. Muleese mumanyi. Sembera Mumanyi. eyinza okuba si hit, si hit, twogera ku hit. Kale. Mulirwana was a hit. Yes. Princess teyali hit. Princess yali hit. Naawe. Okay, kale, aha. Teziwera yali hit. Sirumanyi. Teziwera tukolona gweyimba ne Gravity. Tulumanye. Eyo hit naawe. Pretty Pretty hit. Tereza hit. Abantu baffe mega hit. Webale nnyo. Science hit. Gundeze Winnie hit. Wajaawo. Mwana gwe hit. Ani akuba essimu? Bativize essaawa. Mugjeeko. Gundeze hit. Mwana gwe hit. Omwana w'abandi hit. Vimba hit. On my way hit. Nkutwala hit. Halo halo hit. Hit. Akasajja kalina ennyimba. Ayina ennyimba simanyi Chameleone. Mpalaavu hit. Very well hit. Biri biri hit. Siva wano. Hit. Best friend. Hit. Batima yo sigimanyi. Eh, kale Batima Kwagala omu hit. Hit. Mwoli. Hit. Bambi. Hit. Ondabisa sirunga. Hit. Kati wano nno wewerabidde Nzija nkyakusomera ennyimba nazibazirisitinze wano. Okay. Nalwewuba hit yabizeemu. Owomukwano hit. Ebiseera hit. Kankutendereze hit. Sa pressure hit. Zakayo hit. Zakayo. Zakayo teyagitadde munano. Eyo Kampala yo mega hit. Nakyakala hit. Nakyakala ne Love enyuma. TikTok. Pitu. Akamanyi teyalutaddeko. Awo Palaso walimbyemu. Kati nga Ddala. Sooka ogende ku list ya Uncle Bebe. Uncle Bebe wano ozaninamu. Uncle Bebe naye gireete. Uncle Bebe naye yamwogedde. Teyamwogedde. Yamwogedde. Teyamwogedde. Leka video kakadde. Soko soko ndio kakawuli. Njagala ombulireyo omuyimbi aweza hit 20 abiri nga si Chameleone, nga si Bobi Wine, nga si Sheebah, nga si Good Life, nga si Eddy Kenzo. Ah, ye Bebe Cool taziweza hits. Naawe aziweza. Akale Uncle yaziweza. Kale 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 soko soko soko. Uncle aziweza. Kanzikuteeremu wano. Kanzikuteeremu. Aziweza. Mbadde nkyagenza ku muyimbi wange Juliana. Oyo kike. Ready eat. Ayan, you sit down. Gwe todda. Ah. Bebe Cool hit songs. Ndeeta nsome. Omwana nga yatukuba hit after hit oyo. Ndakutegeera. Kabulengana, kabula, kabula maama, Why do kabulengana. you read me? Tulina nyingi. Love you every day. Eyo hit. Waya waya. Hit. Begombeko. Hit. Boggolako. Boggolako. Hit. Kasepichi. Hit. Koko. Kolonda yo teyali Eh. hit. Kolonda yali hit. Zina. Eh. Eyo si hit. Hit. Zina. Lunyimbira muzina. Zina. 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 Eyo si hit. Mukomerere. Ah, ah. Eh, bakome- Olwo luyiseeko this tune, This eyo si tune, hit. that Ah, sirumanyi. eyo siteba hit. Eh. Ah, Mukomera yo yali hit, mukomera. mumanyi. Mhm. Mbozi z'amalwa Mbozi z'amalwa yali hit. hit. Fitina teyali hit. Sirumanyi. Minzaani yali hit. Question Question. teyali hit. Kabulengana. Yali hit. Kuliyo. Yali hit. Kuyi hit. Bamugambe Bamugambe hit. kiriyo. Ize olumanyi Nze si hit. nge ndumanyi. Lugenda lutya? Anti sirumanyi Ah, wano. yoteba hit kuba olifaani wa Bebe Cool. Kapepera. Kapere yali hit. Eh. Ntuyo zange hit. Kokodiosis hit. Agenze hit. I do it. Uh-huh. Fire burn them hit. Hidden agenda si hit. Lugenda lutya? Sirumanyi. Feelings si hit. Olumanyi? Sirumanyi. Aha. Yeah. Leka ati zaweza Asoma. kyekiganye. Tesinaba nakwera Zaweza. Siwe, nina we Ziweza nawe wedda tusoma. Lina twayiseewo. Kyekiganye. Saka tubuzebuze bantu. Leka ati Tubale. Kasome nga wobala. Nze kambale nze ate Eh, kasome kutaana. njagala abantu bamanye amazima. Palaso yagamba ennyimba meka? Abiri. Love you every day yali Hit. lumu. Waya waya. Hit. Boggolako ssatu. Hit. Korona teyali hit. Kasepiti Hit. ezo nnya. Taano. Taano taano kale zina teyali hit tetulumanyi. This tune si hit. Mukomera yo yali hit jijjukira. Mboozi z'amalwa. Hit. Fitina si hit. Minzaani hit. Question ogimanyi? Eh. Question ogimanyi? Eyo si hit. Lugenda lutya? Eyo si hit. Tulugyeyo. Tulukumekeza ennyimba munaana. Tuli munaana. Eight. Eh. Munaana. Eight. Olanda nga makumi. Munaana. Munaana. Kabulengana hit. Eh, nine. Mwenda. Nkulyo hit 10. Kumi. Bamugambe hit. Hit. Ize si hit. Kapere hit. Mhm. Ntulo zange hit. Kokodiosis. Kokosidiosis hit. Aha. Agenze hit. Aha. Aidusi hit. Hit. Nawe hit. Fire them. Yoteba hit. Kale Because of hit. fire. Aha. Ah, fire burn them. Eh, fire burn them for eyo hit. Hidden agenda si hit. Eh. Feelings si hit. Mm. Byowaba si hit. Mhm. Talimba Yesu was a hit. Ne talimba Yesu eyo hit. Nasalawo was a hit. Eh. Akamwako was a hit. Ziweddeyo. Kyekiganye. Ziweddeyo. Naye- Ziweddeyo. Ako ku lisiti kwali. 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 Kale tugenda kwani awo Juliana Kanyomozi. Juliana Kanyomozi taweza nnyimba ali hit. Teekayo. Teekayo Juliana. Oyo ye mwesiga. Tubale. Okay, Juliana you sit there. Kanyomozi. Lindako, ndi muzinonye wano. Taziweza hits abiri. Aha. Zaabu was Eyo a hit. hit. Aha. Kibaluma hit. Aha. Sanyu lyange hit. Aha. Nabikowa hit. Webale. Right here si hit. I was right here. Right Kale, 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 kale. here. Ezo Usiende mbali hit. Aha. Twalina omukwano was not Hit. hit. Twalina omukwano siti. Ate n'akozesa omusajja omulungi. Ate oyinza okwesanga ng'eyagambye bantu Taziweza. taziweza. Naye tumubale anko oyo. Aha. Ati onkonye nembijjawo. Tuddayo. Aya, you sit down. Bannange Oli omwana munansonyiwa okujja w'omusaana. n'omwana. Omwana w'omusaana Omukozi yagenzeewa oba anti we yagenze Toyagala kulya. sasula bakozi. Tuddemu. Tubale kuyisira Tuddeyo. Tuddeyo tuvuddeyo. Ati Zaabu Hit. kibaluma Hit. sanyu lyange Hit. nabikowa Hit. right here Hit. usiende mbali Hit. twalina omukwano Yo. wakajanja si hit. Ndi wakajanja. Omwana Eh, Sirumanyi. Omwana ki? tewali alumanyi kisookera Kale luno lwe Mukumbe lupya. was a hit. Eh, Malayika wange was a hit ezo 10. Kalibatanya hit. Hit. Kanyimbe hit. Aha. Omukwano gwewala si hit. Eh, omukwano nawo gwe nawe hit. Lugenda lutya? Si hit. Omukwano gwewala. Oluyimba lwa Geoffrey Lutaaya. Mundeke was a hit. Ehe. Ezo mmeka? 14. Kumi na nnya. Omutima guluma was not a Aha. hit. Ye, omutima It was not a guluma. hit. It was a hit nga kabimbiremu. Omutima n'ebisoda. Na omwagala nga guluma hit. Woman see it. Woman was a Woman nawe hit. hit. It is a Kumi big na hit. ttaano. Eh. Ah, Nkyanoonya was a hit. Aha. Wesigame kunze was also a hit. Wesigamenga kunze. Ah, Eyo yali hit. Ah, Eyo yali hit. Eyo yali hit. Twala was not a hit. Twala lugenda lutya. Twala. Akayimba ako sokoleke Twala. Guntuka was a hit. Ezo ziri mmeka? Tuli ku Kumi na mwenda, 8. 18. 8. Nkulinze was Aha. sebo kiziweza. Anke yagambye abiri tumubale. Eh, eh. Anke yagambye abiri ayinza okuba nga taziweza. Eh, taziweza. Palaso, are you sure oziweza? Taziweza ye nga ye. Eh. Babogamu. Naye nze myamu temu Palaso. Ah, ah, tetulina buzibu. Palaso. You bring something, we do it. Tubale anko. Ziwena. Lwaki ozisika? Beegombeko. Baleka abo. Baleka abo. Was a hit. Eh, baleka. Nalonda ne mmala was a hit. Eh. Mpalabu. Was a hit. Oh God. Sirumanyi. True love. Hit. Nedda. Lugenda lutya? Eh? True love lugenda lutya? Malamu was a hit ezo Eh. mmeka? Ezo nnya. Sanya. Mukyakale was a hit. Yes. Ani oyo was a hit. Yes. Happy birthday Mega. Yes. Mega. Kirira hit. Yes. Baby mama sirumanyi. Ah, ah. Baby Simple mama, guy. baby Eh, mama. eyo hit. Hit. Simple guy. Ndikuwaki was a hit. Eh, 9. Ziri I kumi. need your love. Ah, ah. Wololo was a hit. Eh. Yes, 11. What is money was a hit. Was hit. It is a hit. Money. What is money? Eh. Kiriza. Mundongo was a mega hit. The goat sirumanyi. Mpulira bulungi. Sirumanyi. Kiro. Ekiro mu nzikiza hit. Ezo Ekiro mmeka? tuli ku 11. Aha. 14 mukwano. Eh, 14 wawali wagizeemu ziri 14. Akomererwe kumi na aziweza ssebwa Hana Hit. Katonda Sherry I'm coming eyo hit. Nze sirumanyi. Nice, sirumanyi. Kale tuleke. Binyuma. Binyuma. Binyuma hit. hit. Bega bega eyo hit. Eh. Ah, Aziweza. Muzibye hit. Ah, Sanyu lyange hit. Soma it. Soma hit Zakayo ne Matayo. Ziwera. Ati, akomawo kwabiri. Ziwera. Ah, ah. Akomawo tayisaamu. Nedda agayisa. Mm-mm. Agayisa. Ani omulala gwatayogedde? Beebondo. Neerema Namakula. Rema Namakula Bangi. taziweza. Rema Kato- taziweza. Ih! Rema naye Are taziweza. you sure? Lema. N'oluyimba lwe yatandikirako aziweza. Eh. Amisa kyetubaleeta tetwagala kadongo kamu. Nedda maama eyo bangi. Eh, naye gwe. kadongo kamu. Lema tekawo Lema. Aziweza. Eh. Aziweza. Awo tugenda ku Spice naye aziweza. Tonight akaffe ki? Ah, Spice taziweza. Teekamu suupa. Suupa waffe oyo naamu. Spice nawe Namukwa. kikyabulamu. Namukwa aziweza. Ah, ataziweza. Namukwa aziweza. Yeah. Namukwa aziweza. Aziweza. Aziweza Ah, namukwa. Kale taziweza. tuzibale. Siri regular. Eh, mega hit. Ndi mu love. Nnyo. Baligeya si hit. Eh. Mbika si hit. Your love si hit. Anti kale hit. Nze akwagala si hit. Hit naawe Jangu nze akwagala. Hit. Kale, kale, jangu- Jangu jangu ndabe. hit. Boss si hit. Eh. Nze nakkiriza sirumanyi. Onsaanula mega. Aha. Rwende sirumanyi. Node nayo yakuba ne bagundi. Bukete. Fiki fameka. Ifaamu. Kale eyo hit. Eh. Bukete sirumanyi. Bukete it. Eh, nawe bukete Kale. hit. Eh. Bagikoona hit. Eh. Forever. Si it. Si hit. Ebulamu. Emergency si hit. Bwatyo si hit. Upendo sirumanyi. Toli wekka sirumanyi. Bwebityo sirumanyi. Ekyejo sirumanyi. Ntuyo zange sirumanyi. Ntuyo zange lu it. Otatalina hit. It ntuyo Ah, zange. Sankalewa sirumanyi. Omusheshe mega. Eh. Kokonya sirumanyi. Eh. Tweberere. Kokonya. Bananana Ah, kokonya. si- Yeko. Yo si hit. Eyo hit nawe ezo Nedda. 10. Bode Nedda hit. Eh, mukwano. 11. Ah, Mudu siwedde. it. Mudu hit. Aha. Tuli ku kisi hit. Kwata wano si hit. Tekinnanta hit. Eh, tekinnanta hit. Eh, alina ennyimba 13. 13. 13. Super. Kibulamu. Sitayiro mpya Kibulamu. temugikubyemu sitoko mpya. Sitoko mpya hit. Kale. Naye nga thank you so much, ladies and gentlemen. Ndowooza debate tugimaze. Oba olina omuyimbi ogwogamba kuba taataddemu, genda mu Google, teekamu erinnya lye ne hit songs, osobole okuba nga oziteekewo omanyi ennyimba ze. Zonna. Mubeere bulungi, basebo ne bajja. Tuli sponsored by Jolo Quality Properties, ate tuli sponsored by Zaid Lighting Word. Store. Mubeere bulungi. Mweraba.